omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, Robert Ssentamu Kyagulanyi aka Bobi Wine, avuddeyo n'atabukira President Museveni bubi nnyo, amulumbye bubi nnyo. Esaawa zino President Museveni ali Tanzania, yakyalako mu ggwanga erya Tanzania, wabula ensonga lwaki Bobi Wine avuddeyo n'amulumba bubi nnyo, President Museveni alabikiddeko mu katambi nga bagulawo amasomero e Tanzania. Y'omu ku beetabye ku mikolo nga bagulawo amasomero e Tanzania. Wabula Bobi Wine agamba nti yeewuunya okulaba nti President Museveni ali bize e Tanzania bagulawo amasomero, nga wano mu ggwanga lye erya Uganda abaana bakyali waka. Tebanabana kuteekateeka oba tebanabana kuteekawo ngeri yonna egenda okusobozesa abaana bano okuddayo ku masomero. Yesonga lwaki agamba nti yeewuunya okulaba nti omusajja ali bize e Tanzania bagulawo amasomero, wano mu ggwanga erya Uganda abaana bakyali waka, abamu bafuna embuto, abamu tebakyagala na kuddayo kusoma kubanga ebbanga bamaze gwanvu nnyo nga bali waka nga tebakyasoma olw'ekirwadde ekya COVID-19. Wabula Bobi Wine agamba nti yeewuunya engeri omusajja ono gy'akolamu ebintu bye. Agamba nti talowooza ku bannayuganda, talowooza ku feature ya bannayuganda, wabula ye yeelowoozako yeka. Mujjukira bulungi emabega kwawo minisita w'ebyenjigiriza ne sports Janet Kataha Museveni, first lady, Parliament yamuyita nga baagala kumubuuza ku nsonga oba programu ki enteekateeka ze balina okulaba nti abaana baddayo ku ssomero. First lady yagaana okujja mu Parliament, wabula yabagamba nti abaagala okumusisinkana bamusange e Kololo, wabula basooke bagende babakebere COVID-19, ate n'ekirala tayagala kubasisinkana nga balina amasimu. Yagaana era ababaka ba Parliament ne bavaayo ne beewuunya ne bagamba nti tebalabangako minisita atamanyi mugaso gwa Parliament yegwanga, kubanga minisita w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni baamuyitanga baagala kumubuuza ku nsonga balabe nti abaana baddayo ku ssomero, wabula ye yagaana n'abateerawo conditions n'abagamba nti abaagala okumusisinkana bamusange e Kololo. Wabula ebyo byonna bwe bigenda mu maaso, era Bobi Wine naye bye bimu byasinziirako ng'agamba nti yeewuunya engeri government ya President Museveni gy'ekolamu ebintu, tebafuddeeyo kulaba nti abaana baddayo ku masomero. Yesonga lwaki avuddeyo n'amulumba bubi nnyo, agamba nti kino kiswaza eggwanga lyo tunaba kuliteekateekera goli Tanzania muli bize mugulawo masomero. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era yagamba nti mission ye yakulaba nti dictator ava mu ntebe 2026 nga tena tuuka. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. The buzz yuji nafe wetu lio kulaba nti kutuusaako esonga ezenjawulo. Mu entertainment tuogera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary. Abayimbi bo tuba nabo wano tubakola ko zi interview nosobola kuwanga omanya kiki bazaako. Yesonga lwaki tuli banjawulo. The buzz yuji with the number one edutainment channel. Gwe atanaba kusubscribinga, ngena kujukiza nti subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kuba ngofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe aina opinion yo genda mu comment section. Gwe bobo ina business oba ina product yo nango yagala kulanga nafe The Buzz UG platform weri, tugenda kusobola kulaba nti business yo tujipromotinga tujiranga abantu bamanya product jyotunda.